Organic Mabirizi Herbal Products. Nze kennyini ntuuse senga Mabirizi nannyini birungo. Mu kutandika wali yali twatandikirako mu bintu by'okuyamba abaana abasinga nga temumanyi omulamwa gwa YouTube eno ki Bamabirizi bakola biti naye nga bakola ebintu bingi nnyo ebyenjawulo ebikwatagana ku by'omu kisenge ebikwatagana ku ki. Nate era nzize okwogerako n'abakyala abalumizibwa mu nseke. G'obeereyo nga weegatta n'omwami wo olumizibwa ofuna okulumizibwa bw'obeera eyo toyina mazzi obeera awo n'owulira muneeno nga mukuluma naye nga toyina n'ekimu kye waakoze naye ng'owulira obulumi bukola ki bukuluma. Ebiseera ebisinga ekintu esinga okuleeta ebyo zibeera famire ate naddala ng'oli ku famire naye nga tolwala ekintu ekyo kireetera ddala nnyo obuzibu eri omukyala. Ekisookera ddala obeera nabukalu olumizibwa mu nseke. Ekyo nno ekintu bw'obeera ku famire nga tolwala kiyinza n'okukuviirako okukulongoosa enseke. Abamu ne mubeerawo n'ogamba nze we baali tebannaba kunnongoosa nali nzaala abaana abaawukana nga nzaala omulenzi n'omuwala naye kati nzaala abaana kiko ekyo kimu okuva bakola ki bakwata mu nseke zino. Bayinza okuba nga baakulongoosa oluseke lumu ne bakola ki ne balukutula kitegeeza ogenda sigala ng'ozaala abaana baaki ba kika kimu. So gwe omukyala ali eyalumizibwa mu nseke totawaana agenda kulongoosa. Lwaki opapa okugenda mu ddwaliro ng'olina eddagala ly'osobola okunywa n'otereera bulungi nnyo ate nga tebakoze eki tebakulongoosezza terina buzibu byonna bonna likoze eki lirikutuusizzaako. Mweyunidde nnyo enkola ya famire tetulina kyakukola kubanga twagala okuzaala nga tusipeesinga abaana baffe lwa nsonga enfuna y'ennaku zino eno si nnungi. Ate omwana wa bbeeyi omwana ye wa bbeeyi kitegeeza waba tolina ssente olina ospacinga abaana baneeno. Tulina obaspacinga yes naye tugenda baspacinga mu magezi ng'ospacinga abaana naye nga gwe ng'omuntu ekikola ki tekikukosa. Bw'obeera ku famire gezaako okweyoza gezaako okubeera nga weeklinzinga omubiri gwo. Nnyo ku ddagala eryoza munda abakyala abali eyo kamunye mumumanyi. Bw'oba toyina ddagala lyonna ly'omanyi ligenda kwoza mu nseke enseke zikuluma zizibikidde. Abamu mubeerewo n'ogamba nze kati nvaamu ebintu biringa ng'amasira naye ng'obulumi buba mu ki mu nseke muneeno kitegeeza tozijjanjabye. Bino ebintu ebikwatiramu bw'obeera ku mpiso tolwala okumala ebbanga lyonna lyokola ki lyogiriko. Bw'eba yakusiima olwala ekyo kirungi nnyo naye bw'oba tolwala guno omusaayi guno ogufuluma buli mwezi gulegamira mu ki mu nseke ezo zigenda zibikira zibine nga tezirina wadde akatuli n'akamu akakola ki akafulumya wabweru. Bw'obeera ng'okozesa masturbation amazzi gano g'omala tegafuluma mangi gandifulumye ng'olina mu ki na musajja kitegeeza gasigala galegamidde mu ki mu nseke. Enseke egenda kuba yeetisse ebicaafu byonna nga lwaki tekuluma. January paka December tolina wadde eddagala tolina wadde ekikolo n'ekimu kyonywedde nti oba kanneeyoze nganze omukyala wabula gw'osigala kimu kulya mmere kukola buli kimu kwambala bulungi naye nga tomanyi nti omukyala yenna alina okukola ki okwefaako. Omwami n'akomplaininga mukyala munnaye ebintu bino nga bitambulawo ebiti noga genda ofune abakazi abalala era olaba eyonze oba oyagala kuwasawasa naye ate nga waanawasa kigenda kukuluma. Kati lwaki osindika omwami okuwasanga ate naawe gwe kino osobola okwefaako ng'omuntu. Bw'oba tobisobola jangu ewasenga Mabirizi nkole ki nkuyambe. Nja kuwa eddagala likwoze mu nseke bulungi nnyo gwe atalina bwagazi ng'oli ku famire. Abamu mulwana banemba ne bawulira ekiro nga mwekuba ebikonde naye nga just omwami ayagala kukola ki kumuwaako buwiki gwe kwesanyusa naye gwe n'ogaana. Lwaki ogaana sigamba nti tomwagala naye famire eno yekuleetera ki obuzibu. Nywa eddagala jankuwa eddagala ligenda kukuleetera obwagazi ligenda kukuleetera amazzi ligenda kukuyambako n'ebikandida. Kandida naye aviirako okuzibikira enseke ne zizibikika. Ate kandida nga yakutte mu ndomo n'akusensera obulungi muganda wange tosobola na kuzaala oba Katonda n'akuyamba n'ofuna olubuto omwana gw'ozadde ne waba muwala ne wabeera mulenzi era avaayo n'obulwadde obwo nga bukola ki nga bweraze kitegeeza gwe mama obadde nabyo bingi taata abadde nabyo bingi
okitegera ate temufuddeyo bijjanjaba ng'omukazi bwe weezuula nti olina kandida nywa eddagala naye n'omwami mukole ki muwanywe si kirungi kulinya omu yekka kubanga mugenda mumala mwegatte era oli abukole ki abukuddize kitegeeza awo tolina byokoze eki byojjanjabye mwenna mwejjanjabe mubeere bulungi byonna ebintu byawe bijja batambulira bulungi ojja wulira complaints zonna nga zikoze eki zivuddewo mu maka amaka nga gatambula bulungi amaka agataliimu kwezina teganyuma anti omwami ayita eno n'omukyala ayita eno tewakyali kuwuliziganya ez'akameeza omwami yagamba kandekewo ezaki ez'akameeza naye nga gwe omukyala tofuddeeyo lwa nsonga wali tewakyali waaka naye ng'ekiretedde byonna kiki family so family tubagana zikozesa naye gezaako okweddabulula nga gwe omukyala gezaako okwekola service nammwe abaami mwekola service bw'owulira nti nze nnumizibwa muneeno omusuwa gwa wansi gunnuma mpulira akansi weeri munda jangu okuwa eddagala abaami nammwe mulwala zi-infection zino si z'abakyala bokka nammwe zibakwatira ddala ate muzisiiga so mutuyambe mulekerawo tusiiga ebirwadde byammwe mubijjanjabe ate abaami muli bagayaavu nnyo simanyi lwaki muli bagayaavu olw'okuba mugamba nti no buli kintu kyonna kyetoololerwa ku mukyala kati mubitulekera biibyo byonna byonna bimalirize tuyambe ssebo weekoleko wejjanjabeko mulekerawo okutumenya noonywa ebidagala noonywa nogamba tebikola naye ng'ate eddagala likukolera ate n'akomawo ne yeegatta naawe ye n'abikola ki n'abikusiiga naye ng'eddagala terina buzibu likola ki likola so mugezeeko okwejjanjaba mwenna goberera Mabirizi Herbal Products ojja manya ebintu bingi nnyo ebikwatagana ku nsonga ezo ojja kuyiga gwenna abadde takola ki abadde tamanyi ojja kubiyiga bino ebintu bulungi nnyo mbagala nnyo subscribe sharinga ate n'emikwano gyo gimanye biki ebiri wano eno gwaneetaaze enamba y'essimu yange eri 0704737114 abakyala muyige okufaayo ku nsonga z'omu maka muyige okufaayo ku bintu engeri gye mubikwatamu n'abaami nammwe mwefeeko goberera Mabirizi Herbal Products ojja kumanya bingi nnyo ebyenjawulo bye tukolako mbagala nnyo mubeere bulungi